wewe oyagala kunkuba gwani wavuddewo okujja wano era okola kyawo navudde eri mu kyalo kati kugamba kale ebuzibu obuleese bwe buti badde nnoonya mukyala wange kati bwe nkoye okumunoonya neebaka mukko wano nfune amaanyi ageeyongerayo ewalala bagamba buli akowanga jja yeebaka wano badde sitegedde nti bananvunaana mmwe mwennyini mwe abatubbira ddala batubba kuno enkya n'eggulu batutigomya yes wuno olina n'ekiggo kikino kiriko n'amaggwanga olwegaana afande guno si muggo kuno kugulu kwange kugulu kwo taata kuno kugulu kuyamba ku kuno kugulu kulema kati bwe mba ntambula kuno nako kukola ng'okugulu oli mubbi ggwe siri mubbi oli mubbi siri mubbi kati kuno ngututte guno ngututte wakimye ekiwa wakimye ekiyogera amazima kuba ngenda kukutwala anti amazima geego nnoonya mukyala wange kati yandeka mu kyalo najja eno kati gwe mbadde nnoonya gentudde anti kati bweyandeka mu kyalo nenzija nga munoonya amaanyi bwe gampeddemu neŋamba kampummulemukko wano nfune amaanyi ageeyongerayo ewalala ge mazima naye kulabikira ng'omusiru gwani nze kabengwa situka okugulu kwange nkikuwa okinkuba odduke kati ngenda nkuba essimu emu naye kati andeera sikutegedde kati gwe gwanise byenyambadde gulaba byenyambadde tebirina kye byogera onsonyiwe naye kankutwale kale omanye nzaani jangu situka kati yogera kati okwogera kifuule kyange kati nkugambye amazima agaliwo ngenda kifuula kyange baako kyoyogera yogera kati kyenayogera yogere ne Kampala boogera kyenayogera buyambibwa nnoonya mukyala wange ati nkuyambibwa nolabye nagamba nti nkola mu orphanage toli mu orphanage nze sirabirira bakateyamba nze defense waako musiri musiru ekyabumpeeso bwa defense kuba na magezi n'amaanyi oshegedde so kati gwe nsobola okukuzingazinga nga kapira nenkutwala era obunzingidde bwerere kuba nkubulidde amazima ge nnyini agadde kakati saagala kikola weerwaneko yogera akubeera obugumu bwo neerwaneko ntya nga sikusobola mukadde wange sigenda kukusobola tosobola nakwogera kale kwegamba noli musajja yangu asiina budde bulungi yangu kati zino ze mbadde nsigazaamu kwe mbadde nywako ku mazzi n'okulirako ekyokulirako kyonna naye okusobola okuva mu buzibu naye nkulabikidde nga ki afande oli afande baakusindise kunneeyambululiramu ani gwewa ebinusu munayibu ze nninamu kyava mutumanyirira ddala jangu tugende situka situka asobola kutaamu okikola ng'omulala dikiganja kukuba omuggo mukama waluwa tonekalizako mukama waluwa anikuobuza mukama we ng'ova kunkanga kikitondeka nekikitutula ekyonyiwa muli kuli defense sigwe defense kyeyebaka emisana ku kyalo ku kkubo n'osumagira dikida nvaako nsula nkola bwe mwali munonda twakkanya nti sina kwebaka tolina kwebaka kati nze ninawumulako ddi ekiro defense yeewuyo nsula ntambula nfunye obudde bwange nebakemu nga nyimiridde ku muti ebyo tubiveeko digida tubiveeko mukama waluwa mukama waluwa mukama wange zikira mukama wange nze mukama wange sentebe nze mukama wange sentebe sentebe era akola eri mu ofiisi ze nange ndi ku bwange bya security sentebe okimanyi muwadde sente zange emitwalo 5 njije nakatende sentebe nambulako
Zaki. Za musango gwango gwa Zaire. Bwe maze muwe emitwalo 5 nangamba agala ku mazzi ga kunywa. Ne nyingira mu nyumba kumule ofune amazi ago kunywa. Sentebe sanza akoze iki? Dabwaseka. Dabwaseka. Ono yerubugumu. Dabwaseka kulimba sentebe musajja obuvunanyizibwa nga dukulo emitwalo. Ye bigere bino nzira wali munonya. Nsanza abuze n'emitwalo gyange eki 5. Muli babbi. Tongattamu. Digida tongattamu guno omuggo mwaba agusonda nja gukubisa. Ntabya kumanyire. Bwoba toli mubbi tukole bwe tuti. Kulembera tugenda okwata sentebe. Kuliko otwalo tungu mwana omutogo ya nonda. Toli defense. Sikumpakate. Toli defense. Tuweto ebikola bwe oyagala nkuyamba okunonya sentebe tola yesatu. Ejaki. Eki? Esoto jaki. Gundi tugende bukanuzi. Atoyongera bukanuzi. Ekyalo kino mwakifuula ki? Kanki kwanguyize. Nze ndi kukunoonya sente ezange za security. Ontegera bulungi. Sentebe akola mu office ze eri eza sitampu. Katebe ya sitampu yoyo badde omunoonyeza nze sibimanyi. Tukifule kyangu. Leta ogumu kitundu. Obwaki. Obubona bukanuzi. Kati nawe nkutaddeko ngenda kutwala ku police. Bwe kwetala kula ku police. Kyobokola. Kulembera. Bobo sinzi. Dotwale defense ku police. Twa defense twamondera kwata babbi. Kati sentebe mubbi. Obagamba otya? Wozibye. Oganye kwata omubbi adduse. Kankuvire kubanja kukubira bwerere. Tugenda ononye sentebe. Tongoberera. Tongoberera. Oli okukwata babbi tugenda ononye sentebe. Kukuba omuggo. Digida mpa. Tugenda omunoonyi. Naye kakati munaye ensonga zange zinaleeta kuwona sentebe zaakumabwa. Ensonga wona yajja anoonya omukazi simanyi n'omwana. Mukyala wange n'omwana. Tonnabalaba. Sibalaba ngera y'ensonga lwaki nkomyewo ne bwoba gwolina kye wali ofunyeeko ompa amawulire ago. Gwe wali olowooza byangu nnyo. Kwegamba gwe mutwe gwo temulimu wadde akatoola. Temuli magezi gasobola kumanya nti ku kyalo kuno kuliko abakikulembera. Ekyalo kino kiriko abantu aba taking obuvunanyizibwa responsibility yakyo. Gwe ojja ozunga buzunzi bwoti. Ensonga lwaki najja nekutegeeza nekugamba ensonga eriwo. Wantegeeza. Kale ojja bbala anti wantegeeza genda mu maaso banoonya. Gwolowooza kino ekyalo tekuli sentebe. Kwali era yegwe. Sentebe ani amusasula? Alya ki? Tanywa. Ensonga eri emu ye sitampu. Bw'ojja ku kyalo kuno oba olina okusasula sente za sitampu n'oyambibwa. Sentebe mbadde mmanyi nti ebbaluwa eweebwa omuntu omutuuze ku kitundu ng'azimbye ennyumba agiyingira oba ng'apangisizza ennyumba agiyingira n'ava gy'avudde n'ebbaluwa yeeri n'ajja naawe n'omuwa eyiye emutuuza kuno. Kale kyangu nnyo. Bw'oba tosobola kumanya nti sitampu eno esasulirwa tambula ogende. Sitampu kino ekyalo kyange. Oli wano ewaka ewange osejjera lusejjera oli awo. What to do I have to go. What to do I have to go. Olya bw'oba tosobola kusasula mutwalo nviira ogende. Sentebe kakati ensonga y'ekituufu kiri bwe kiti ekyalo kino simanyi bwe kigenda kubeera. Era olwaleero lwennyini mbadde ntambudde nga nkooye waliwo ekisawo eyo waggulu gye mbadde mpummulidde nga nkooye ne ngamba kanneebakemukko bwe nnazokka nnoonye mpola mpola. Omusajja azze nangamba mbu ye defense omusajja antulugunyizza ng'ogiyita loogi osasudde. Byebyo byeggamba tolina magezi. Kakati weebase olowooza loogi eyo. Kakati kola bwoti bw'oba tolina ssente za sitampu nkuyamba ofune abantu bo. Tambula genda sejjera nga bwe wazze wuyo oli awo lusejjera. Tambulira ku muggo. Kati Sentebe
ekituufu nsigaza ekintu eki nsigaza essaawa eno yokka mpozi nkuwe n'essaawa ompe sitampu bwe naleeta ssente onziriza essaawa yange essaawa yeringa ssente meke essaawa balibamu emitwalo gisukka mu etaano esukka mu etaano kola bwoti genda ogitunde ondeetera omutwalo sente be sigitunda oli musiru gwani agambye nti nze njagala ssaawa oyagala ompe essaawa omala ogambe ssentebe mubbi yabba essaawa yange njagala omutwalo ogwo oba yaabiri oba yasatu sejjera tombuulira buyo oli lusejjera what to do I have to go what to do omukka omupiira gwaggwamudde omukka oyagala okummalako emirembe ontawaanya sentebe kimala ekyo kamende noonye sentebe nazifuna nakomawo lenda kinda what to do I have to what to do I have to go kitegedde sebo Mami, kwenu nawe. Ndio subira nkulimbira. Ugambye byazeemu dda azeemu bino ebintu bye tumanye obutungulu bungenze mu nnyindo kakati enviiri bazituka ku bbaati ebintu bye byayogera awali ewaka abadde bagenze ku ssomero bagenze ku ssomero ne gulire nabukalu era gye bavudde nga akola kyamuleemu ali munju amutaddeko ekiwero ku mutwe naye era ebigambo bye nga bw'obimanyi yatabuse mami naawe komawo kale omusajja nanti kye mbadde ngamba omusajja wa gundi dadi yamukubidde dda kumakya ng'amugamba ebyagundi ebya batwe obwedda mukubira essimu nga tagikwata singa nange namututte edda mu ddwaliro era waali tusanzeeyo kale mami kankulindi okay bye Hello? Bwe naawe onsobedde nakukubidde edda essimu tozikwata dadi yangambye yakuwadde sente olete battery okumakya kati omusajja afunye obuzibu ali wano mulwadde emooka ogistartinga nezikira olemedde battery lwaki togireeta nga bakusasudde obwo obuzibu bwaggwe otegeera mugenda ne mukwata emirimu 10 ng'oli muntu omu ate n'okola omulungi n'otayagala gabirako balala kati oba onoogikola otya okola guno okole guli ne guli osobola okwedividinga gwegundi beera serious ana gabeera 4 bwe zisooka mu dakiika 4 nze ngenda kubaako kye nkukola nkubuulira nze nkugambye si kutiisatiisa nze Ssemakula bweddaawo Wakanula amaaso kulekayo taata waji wantumye eno mwafumbye ku mmere kiki mwafumbye simanyi tomanyi netomanyi lwaki tomanyi nakadda nange kyenkana tobeerako enjeera obeera ku kyalo ng'enjeera dadi nokyali ku bya mmere twafunye edda obuzibu mu nda eyo buzibu ki dadi ebirwadde bye bizzeemu birwadde bye bitya kati eri talwalangako ebbanga lyonna wano yagwa ebigwe 8 talwalangako kutuukaawo bizzeemu ebintu bye simanyi obutungulu babukuusa ebigere bwakasenya bankuuta enjala esuuka ye mbutuganya ogiteeka mu fridge nayagala okikubuuza naye nenkyerabira kati eri talwalangako mwali muyiridde amazzi agokya nga lwaki ate tukola ekintu kusula busimbu ebyebisimbu abyesudde bukulu ku mirimu gye bakola gyagira nakuba mikisa gya banne kitagwa mpa emmere eri nekirala nterako emmere ngenda okulakatawo emmere kikweri ku mmeeza kati waliyo omukozi gwe baleese yabazi omukozi yani ijawano kitako sigenda kujjula mmere sijja kujjula mmere sigenda kujjula mmere Namakula kansooke kulya Mmere yo
nina soka kunywa ate n'amazzi gawola. Akansooke kulya. Why? Nze sirina kulwa wano kuba ne taata awampa omumanyi. Ebirwadde bimweyongera tulina omubeera okumpi. Naye n'ebirwadde bye. Ye kankubuuze. Ono omukozi wammwe mwamugjeewa. Nange sikakasa. Mwamugje kideeyi kuba ndaba tategeerekeka. Ayinza n'okuba yeeyongerayo. Wanze nabadde wano ndaba omuntu nga mmanyi oba weeno kuba yavuddeeyo. Ngenda olaba afukamira n'ambuuza. Ne muddamu sabadde mubi. Nkola buno obutu. Asaganya okwenyokontula. Kola obuntu bwange naye baaba omukono nagwo. Sino gunyiga. Kola obuntu bwange. Aŋŋamba ambuulira ekizibu kye. Ne mmanyi ekizibu kyabadde ki? Mbu TV egaanye okgendako. Ne mugamba gwe genda okwata remote. TV egenda kuddako. N'agamba yeeyanza n'agenda. Bwe nalabye ng'agendeyo ne mmanya nti weewamu. Agenze akomawo ne remote mbu gwe nnyigira nsanga eri nga kitereze n'eŋŋamba kiki kito. Kugancho anagambye ayinza oba yeeyongera nayo. Omukono ogunnuma ndaba ekizibu namba 2. Kakitereera tunyiga bino omukono. Naye ng'oli siyasi ogenda gunya. Ate olza ki ekindese wano? Leeta. Ngamba wandigunyize enkya. Leeta omukono wa. Mpola mpola gwe wali omenyese. Naawe unyiga nnyo. Katulagala nyiga embuki. Unyiga nnyo naawe. Era bino okuluma kati bw'otaguma. Eno tukwatayo nnyo waluma. Owaayi ni mukuyamba. Wani bale n'otereera. Amakula. Okugira mbwe bati. Ate batya obunkusa. Banange nze kati buli wamu wakuluma nkwate. Gwe naawe. Muleke we batyo. Kimala tulunyizeeko. Nyongera naku. Tubala ebyokulya. Bati. Ne wabula muwala gwe towulirako ddala. Mama we yakuganda nakato. N'essaawa ya kakati oli mukunkubira simu kati wate mama wange agirabye. Nawe yogera mpola mama wakola ki? Yeebase. Naye si ye yeebase. Ayogera ebintu ebitategerekeka atuse mu nnyumba n'atandika okwogera amannya. Semakula Isaac. N'agamba Namakula Fiona. N'ayogera na mpozi gwani? Nabukalumuri. Nabukalumuri omanyi kati engeri gye tulowooza ennyo mbyerabira. Nayogera ne Morini tuve mu by'okusaaga ggwe. Maama nze bintabudde. Wamma w'oyogera bw'otyo nnyinza okitegeera. Kuba mami wampiseekaawo ng'obudde bugenda ozziba. Nambuuza amannya gaffe sitegedde lwaki agaagala. Nakubuuza ki? Nga mbuuza amannya gaffe ffenna batuyita batya. Sibitegedde nange kikyategeeza. Naye ki ekituuse ku bazadde baffe? Simanyi. Maama wange atabuse. Taatawo atabukidde eri mu nnyumba. Kikigenda maaso wakati w'abazadde baffe bombi. Sijja kulimba kuba nange sina kyentegeera. Daddy yatandise ebintu bye sitegeera twabadde awo ngo ate simanyi TV gisiiga omuzigo. Ate simanyi gundi wuufa simanyi ekoze biki. Ebintu byayogera nga kituufu tobitegeera. Tukoze tutya kati? Wakati.
Ndi oli otya? Ndi bulungi. Tukuyambe tutya? Anti, mama wabaire ankobye. Bw'abalanda ibiri. Diti, ng'oli ewaka, munumba, mbukatikati. Ku byonna byonna by'oyogedde sitegeddeeko wadde neki okuggyako owulira erinnya lya maama. Tambula ogende. Nantumye ankobye. Tambula ogende. Kati oniize. Tambula ogende. Kano mwaka jjeewa. Kyokuba nsituke. Tuli ku kiwano. Tambula ogende. Situike buti oli kwenda nje. Kagambe kagende naawe tunyotugi ni mama nakawulira. Gwe nnyabo tambula ogende. Naye nti ndala ibiri bali kwenda munumba. Enjire. Mama wo. Nense ile nnaku. Ensi esomba kati oyo ate mwamulonzeewa. Why? Nnaku. Baasinza naye nkugamba wajje yavudde. Yena ayogera ebitakwatagana. Antabudde. Semakule ya Okola kyo? Tugoba nswera ate eminya gye gisembera. Gwe. Sinze Semakula gw'omanyi owa bulijjo.